musibye mutya mikwano gyaffe abatulaba n'abatuwuliriza yona yonna ku Teachers Voice. Leero njagala tutunulire ku bintu biwerako naye okusooka kya byonna kansooke njogere ku basirikale b'eggwanga abafa olutatadde naye nze mu kunoonyereza walina okufunira okwange n'ebyafaayo nga byogera ku basirikale ekisooka they are overworked abasirikale bakola nnyo kati ekyokulabirako nga Major General Lokech eyakafa abadde Somalia abadde Kisangani mu Congo ate yuyo South Sudan ate kati yuyo omulese mu poliisi kakakitegeeza nti ku myaka egyo omuntu akola nnyo omuntu bw'agwa wansi kiba kizibu okusituka so nze ndowooza nti bandibaddeko ne time gye bakolerako emyaka egy'ekivubuka katugambe emyaka asatu emyaka abiri mu etaano kale ku asatu paka ku myaka 40 kale 45 ne babeera nga they have become ex-servicemen ne badda mu bulamu obwa bulijjo kubanga abantu abo balina emirimu ebirala egy'okukola gye basobola okukola nga si bannamagye at that age they retire and join other service other civil service nga bagende mu busomesa kuba babeera abasomesa bagende mu mawulire abalaba baana mawulire bagende mu arti ebintu ng'ebyo lwaki nti kisobole okubuulira okusekyuwalinga obulamu bwabwe kuba abantu abo olaba nga emyaka gye bafiiramu kati nga Major Lokech in case wabanga yafudde blood clot kiraga nti ekukola ennyo so n'olwekyo nze njala eddoboozi lino tulikozese ngaffe abasomesa kubanga ffe tuli basomesa tusomese eggwanga nti abantu bano beetaaga okuwummula mu biseera nga bikyali basobole okubeerako ne famire zaabwe basaavinge mu mugundi endala ng'abasomesa ng'abayimbi nga bannamawulire nga bannabyabufuzi rather than okubateeka mu paalamenti nga tebakyali basirikale bambadde combat so ekyo gavumenti ekitunulemu ebeere nga abasirikale bano bakola ebbanga erisaanidde naye bawummule ku myaka emito basobole okudda mu mirimu emirala rather than okubateeka okuba kusibako amatu g'endiga okubaliisa engo lwaki ngamba bwe nti ate kati musirikale tanawummula ate kaakati omutadde mu paalamenti ate kati omutadde mu byobumu mu politics kitegeeza nti tuli mu kulwanagana bulamu bwabwe ogwo nogwe mulimu gw'abasomesa ate era nze nga nze nsuubira nti ebigambo byetaaga okutwalibwa bibituukibwe gavumenti n'omukulembeze w'eggwanga nti we need our soldiers to retire at an early stage basobole okuddamu okukola emirimu gyabwe emirala other than being overworked naye nga tusiima nnyo omulimu gwe batukolera ng'eggwanga naye bawummule obudde nga bukyali basobole okwenjoyinga life basobole obutafa mangu Teachers Voice wetuli mubeere bulungi. This is ITV Uganda. See your dreams.